Yesu yeebazibwe baganda bange mu Kristo Yesu, mbalamusaako nnyo mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nina vidiyo gye nkozaawo naye bannange essimu yange munansonyiwa, naye mba saagala ate ka vidiyo kukadiliitinga yeba mikwano. At least nnyongerako ekitundu ekyokubiri naye nga sikadiliitinze. Essimu yange storage full. Simanyi erabika ekooye bukooyi oba erimu kiwuka, naye kyonna kye kiri Mukama Katonda wa buyinza ajja kuteekawo obugabirizi. Haleluya! Nzikiriza nti Katonda ajja kugabirira mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Tayinza kuleka mulimu gwe kugwa, tayinza kuleka mulimu gwe kulekeraawo. Haleluya! Kubanga kyatwagaza kigambo kye kukitambuza tulokole emyoyo egibadde giri mu kubula. Naffe ffennyini baakiyisaamu kubanga Katonda ekigambo kye kisala eruuyi n'eruuyi. Ekigambo kya Katonda kitala, kisala nze akiweereza, naawe gwe nkituusaako mukwano gwange. So bamikwano, mbadde mu vidiyo egyemmaze okukola nga ŋŋamba nti mukwano gwange, okyakutte amazima Katonda ge yakuwa, amateeka Katonda ge yakulekera, oba olina bakatonda abalala? Kubanga mbadde ku nsonga nti Katonda yatujja mu nsi ey'Emisiri, ffe abakkiriza Kristo okubeera omulokozi waffe. Yatujja mu nsi ey'Emisiri, era ne nkunnyonnyola bulungi nnyo mukwano gwange nti ensi ey'Emisiri si nsi ya Uganda, si nsi ya Amerika, si Saudi Arabia, naye yakujja mu nsi ey'okwonoona, yakujja mu nsi y'aboonoonyi, n'akuleeta mu nsi empya erimu obulamu obw'okwesiima. Naye mukwano gwange, ensi Katonda gye yakuwa togikuumye bulungi, togikuumye ng'etukula, ogikyafuwaza mukwano gwange. Okyafuwaza ensi Katonda gye yakuwa eya Isirayiri. Ate nga gwe Isirayiri, gwe kennyini mukwano gwange ojjuddemu buli kakica yenna, buli kasasiro yenna ali mu ggwe mukwano gwange. Kubanga Katonda yatujja mu nsi ey'Emisiri, n'atujja mu bwenzi, n'atugula mu bika, n'atuwonyeza ennyimbe, n'atuwonya okwabya abalongo, n'atugjayo eyo mu kusamira, mu kukuma ebyoto. Gwe wali oteekako enku, naye Katonda yakugulayo mukwano gwange, n'akugja mu nsi ey'Emisiri, n'akuleeta mu nsi empya, mu nsi ensuubize. Yesu yeebazibwe, eyo gye yasuubiza abaana ba Isirayiri. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya! Mukwano gwange, simanyi gwe oba okyali Misiri oba wavaayo. Oyinza okuba ng'ogamba nti wavaayo, naye ng'ate ebyayo byonna wajja nabyo mukwano gwange, nga byonna wajja nabyo. Yesu yeebazibwe. Mbadde nkusomera mu kitabo ky'amateeka, era ne nkugamba nti ekitabo kino eky'amateeka ojja kukisoma olabe amateeka Katonda ge yakola ki, ge yatuwa. Yesu yeebazibwe. Haleluya! Agamba Deuteronomy 5:6 nti nze Mukama Katonda wo eyakujja mu nsi ey'Emisiri mu nnyumba ey'obuddu. Yakujja eyo mu kukozesebwa obwamalaaya, yakujja eyo mu masturbation, yakuwonya obwenzi mukwano gwange. Haleluya! Ekitiibwa n'ettendo tukimuddiza oyo yakuwonya masturbation. Haleluya! Nze nga nze kamwa koogera, Mukama yanzija mu nsi ey'Emisiri, gye nali nkolera masturbation, gye nali nkolera obwenzi. Mukwano gwange, gw'oli eyo ogamba nti obwenzi kwe kwebaka n'omusajja, naye ate buno obwenzi gwe bw'okola obw'okussimu bubi nnyo n'okusinga oli afunye omusajja ne yeebaka naye. Bubi nnyo kubanga obeera osaavinga emyoyo emikyamu, obeera oli kusaavinga myoyo gya kizikiza, obeera osaavinga misambwa mizimu, byonna twala tugende. Mukwano gwange, obeera ofumbiddwa mu nsi ey'omwoyo agasajja g'otamanyi. Kyova olaba nti tuloota ebirooto eby'enjawulo nga batukozesa. Oloota oli mu sekisi, oloota biki, oluusi bajjirana mu bbaawo, oloota bbaawo akukozesa. Olwo giri emyoyo girwanyisa obufumbo bwo kubanga wagiyingiramu mukwano gwange. Kyokka gwe ayingiddemu egyo emyoyo ogamba nti nno munnange walokoka era wavaayo mu nsi ey'Emisiri naye ng'okyaliyo.
oli kugamba nti nno ate bagenda kunsanga wa bino just bya ku ssimu. Mukwano gwange, you see it as a phone, naye it's not just a phone. Yesu yebazibwe. Tolowooza nti no bw'oddaawo n'omasturbatinga n'omuntu nti kiwedde teri gy'ogenda musanga. Mukwano gwange, my dear, oyo omuntu gw'oli naye awo mu vidiyo si yagenda okuba nga akukozesezza. Era tekisoboka. Bw'oba olinamu ku bwongo naawe okirowoozaamu n'ogamba naye kiyinzika kitya. Katonda yatonda ebitonde bibiri, ekikazi n'ekisajja. Era nga birina kwegatta okusobola okuvaamu ekibala. Yesu yebazibwe. Oba okunyumirwa kwonna mu nsonga z'ekisenge. Yesu yebazibwe. Kaakati mmwe mulina ssimu, mbuulira. Ani gwe weegasse naye awo? Munnange n'okolera ddala n'amaloboozi. Haleluya. Naye nga waliwo omwoyo ogukukozesa, waliwo omusambu ogukukozesa, waliwo omuzimu ogukwebaseeko, gw'olowooza munnange onyumirwa, naye ng'oli mu kuwambibwa, oli mu kusibibwa. Ensi ey'omwoyo ewambiddwa, erumbiddwa. Njogera naye mukwano gwange akola masturbation ng'ogamba nti nalokoka era nze siyenda. Mukwano gwange gwe obwenzi bwe buli ku level ya waggulu nnyo n'okusinga onaafunye omusajja ne yeebaka naye. Kubanga ye yeebase n'omusajja basi kiwedde. Yesu yeebazibwe. Weewaawo n'oyo gwe yeebase naye yandibanga alimu emyoyo gye. Naye ate nze nkugamba nti oba at least ko sinnakugamba nti ate genda oyende. No, mbadde ndeeta kyakulabirako nti gwe akola masturbation. Emyoyo gy'osavinga giba gigenda kuteeka mu ndagaano egenda okuzibuwalira. Nze kamwa koogera mbagambye era nkyabagamba era nja kubagamba nti nali nawambibwa naye nga nange kye nawambibwamu nga simanyi na ngeri gye nakiyingiramu. Yesu yebazibwe. Omanyi okutuuka naawe ne weekebera n'oweetunula n'ogamba naye ddala bino ono kasasiro yenna abadde ku nze mbadde mukola. Yesu yebazibwe. Naye nga mu kaseera kali ng'oli munda nga kwegamba nga kikunywezezza, nga wenna obwongo kibututte tolowooza, nga nze sibirabamu buzibu yadde n'omulundi n'ogumu, nga sikirabamu buzibu. Nze ng'essaawa zino sirowoozangako ku Katonda, ye nga Katonda nali mulowoozezaako ddimu obwo obudde. Essaala nsabe ya bigambo bibiri, Mukama nkuuma mu kiro kino nkiyitemu bulungi. Amiina. Ku makya obuliri ne mbuyimukamu nga n'okumwebaza simwebaziza kunkuuma. Oyo ye yali omulokole. Agamba mbu Mukama yandokola n'anzija mu nsi ey'Emisiri. Baganda bange nno tweyogeza nnyo naye Katonda tumunyiiza. My dear, olina bakatonda abalala b'osaavinga, naye oli kugamba mbu osinza Katonda ali waggulu ennyo, naye ng'olina bakatonda abalala. Gwe atamanyi nti Katonda waffe ye Katonda ow'obujja. Bino mbikugamba lwa nsonga nange byantuukako. Bino mbikugamba nga sibirumamu kubanga biri serious. Bino mbikugamba nga sibikweka kubanga sitaani yali yampamba. Yesu yebazibwe. Sisobola bikweka n'omulundi n'ogumu. Omulabe munnange bagamba omuntu bw'akuwemukira, oba bagamba omulalu bw'akuwemukira, something like that. Yesu yebazibwe. Sitaani kye yandaga ne bye yankozesa byonna sisobola kumubikkirira n'omulundi n'ogumu mbu ntya mama wange okundaba nga ndikuwa bujulizi mbu nno nali nkola masturbation. Maama oba ndaba ndabe, taata oba ndaba ndabe, ekikulu kiri nti nsumuluddwa. Gwe muganda wange ali eyo oba ondaba, naye nze nasumululwa. Oyinza okugamba naye kaakati oyo yeeswazaswaza. Nedda, siri mu kweswaza, nswaza sitaani. Omanyi abantu mweyogeza nnyo ne mugamba abalokole baguba ddalu. Nti omuntu bw'alokoka agwa eddalu. Nedda mukwano gwange teri baddalu. Bw'otaswaza sitaani ye yakuswaza. Nze nkubuulira. Sitaani bw'otamuswaza mu lujjudde ye yakuswaza. Kati Katonda waffe ye Katonda ow'obujja. Bwe mba nali nsaavinga Katonda ng'ate mugattise n'emisambwa, lwaki sivaayo nempa obujulizi gwe eri gwe muganda wange ali mu busibe obufaananako bwe buti? Yesu yeebazibwe.
gwe agamba mbu wakwata amateeka ga Katonda toyenda tolimba tokola biki naye ng'oli ku masimu oyenderako olimbirako golowooza oba obulimba bwa maaso ku maaso nti gundi n'omulimba nti munnange kino na kino mbu bwe bulimba nti oba obwenzi kukwata kugenda n'ofuna omusajja n'ogenda ne weebaka naye n'ofuna omukazi n'ogenda ne weebaka naye bwe bwenzi mukwano gwange bwa mitendera mingi. Yesu yeebazibwe. Simanyi bigambo bino gye bivudde natandise mpola nga nkugamba Mukama Katonda akwagala kubanga agamba nti nze Katonda we yakujja mu nsi ey'Emisiri mu nnyumba ey'obuddu. Kaakati mukwano gwange saagala obeere mu kwesiima mbuno yakujja mu nsi ey'Emisiri ng'ate okyaliyo okyasaavinga emizimu gy'Emisiri okyasaavinga okyagenda mu masabo mbw'onoonya mikisa okyali mu byoto okuma mu nnyimbe yewuuyo yeggwaya by'abalongo munnange ogamba Mukama yangula mu kika kyewaffe nze ndi mulokole naye ng'ebyo byonna wabyesigaliza. Yesu yeebazibwe. Ng'ebyo byonna wabyesigaliza mukwano gwange ng'okyabikola. Kankusomere olunyiriri oluddako olw'omwenda lwa 8 kankusomere lwa 7 tukkirire mpola mpola. Yesu yeebazibwe. Tuli mu kyamateeka 5 olunyiriri twatandise ku lwa 6 kankuddire ku lw'omusanvu. Lugambye tobanga na bakatonda balala wendi. Haleluya. Tobanga na bakatonda balala wendi. Mukwano gwange oyina bakatonda bameka? Oyina bakatonda bameka mukwano gwange? Oyinayo oyo ali wansi w'ekitanda? Abamu tusinza abaami baffe ne twerabira Katonda n'omugamba era nze nkwagala okusinga ekintu ekirala kyonna nze teri ali kundesa nze ne Mukama Katonda n'angamba okwawukana nawe sisobola. Bingi tubyogera mukwano gwange omufudde Katonda wo. Yesu yeebazibwe. Ofunyeyo kaddolo kafudde ka Katondako era nga bw'oba ogenda olutambula gy'ogenda ogamba emikisa gyo woogijja omala nakkaka esingako. Dole yange eno empe emikisa buli bwe ngikwatako emikisa gijja. Ofunyeyo kikatonda kyo ky'osinza oyinza okukikola nga gwe okikola mu butamanya naye mukwano gwange oba omaze okuyingira endagaano endala ogamba dole yange eno njagala nnyo njagala nnyo sisobola genda ku mulimu nga sigisiibudde n'ogiwa peeke. Yesu yeebazibwe. Omaze okwekolerayo kakatonda akalala omaze okufunayo kakatonda. Abalala tusinza ebibumbe. N'osinza ebibumbe mukwano gwange musimanyi oyo yafanga mutuukirivu. Ani yakugamba gwe obutuukirivu obulabirawa? Buyinza ki obwakuweebwa obwo obulaba omutuukirivu n'atali mutuukirivu? Nze mmanyi Katonda yekka yamanyi omutuukirivu n'atali mutuukirivu. Ife abantu tetusobola kumanya bantu bannaffe nti gundi nti Kathe ndi mutuukirivu nze tompangako obujulizi n'ogamba mbuno Kathe mutuukirivu kubanga tomanyi mutima gwange. Oyo Katonda ali waggulu yakebera emitima n'amanya nti Kathe ndi mutuukirivu oba siri mutuukirivu. Lwaki omuntu bw'afa bw'abadde asinza nnyo Katonda ne mukola yawe ekibumbe kye ne mukiteekaawo ku mabbali mbusimanyi mbu yali mutuukirivu tumusaba mikisa naffe atuwe ku butuukirivu. Kabulaŋŋana obutuukirivu. Baganda bange tuve mu kuzannyisa Katonda waffe. Tuve mu kuzannyisa ekigambo kya Katonda. Oli mulokole naye weekolerayo obufaananyi bw'osinza. Oli mulokole oli mu kusinza bibumbe mbu Maama Mariya. Yesu yeebazibwe. Oli ku kibumbe. Kibumbe agambye ku lw'omunaana wuliriza. Olw'omunaana wuliriza gwasinze ekibumbe mbu Maama Mariya. Wuliriza wano. Agambye teweekoleranga kifaananyi kyole ekifaananyi eky'ekintu kyonna. Bw'agamba ekifaananyi eky'ekintu kyonna teyayawula nti oba kifaananyi kya pulezidenti, teyawula nti oba kifaananyi kya gundi, oba kifaananyi ne bwe kiba kya Yesu. Yesu yeebazibwe. Haleluya. Gwe weekolerayo ekifaananyi nti ono ye Yesu wange. Yesu takyali ku nsi. Yagenda dda mu ggulu. Naye gwe weekoleddeyo ekifaananyi oli awo osinza mbu osinza Yesu, mbu nsinza Maama Mariya. Yesu yeebazibwe. Baganda bange tuzibuka amaaso. Tuzibuka amaaso. Oyambadde zisapula ozisinza. Ozifudde Katonda. Agambye temusinzanga bakatonda balala wendi.
agambye temusinzanga bakatonda balala wendi sinnalabako watugambira mbu tusinze zisapule muganda wange gwe ayambala sapule oba nkyawankyawa naye nkubuulira amazima nti oli kusinza katonda mulala so naali mu ggulu oyogerako mwogere naye tomutegeera tomutegeera abamu mulina zisapule ekiro ziyakaayakana temumanyi lwaki ziyakaayakana yesu yeebazibwe mukama waffe yeebazibwe muganda wange ayina amatu awulire omwoyo kyayogamba ekkanisa sigamba kizimbe ŋŋamba ggwe nange yesu yeebazibwe muganda wange va mu kuzannyisa ekigambo kya katonda bw'agamba nti nno teweekoleranga kifaananyi kyole yesu yeebazibwe ekifaananyi ekyekintu kyonna ekiri mu ggulu waggulu newankubadde wansi ku ttaka kati baganda bange bw'agamba nti ekiri mu ggulu waggulu abamu tumanyi okusinza ebire abamu tumanyi tusinza ebintuntu bingi n'osinzasinza ebintuntu ebitategeerekeka mukwano gwange yesu yeebazibwe tulina ebintuntu bye tusinze ebitategeerekeka bye tureplacinze mu kifaananyi kya katonda banaye katonda waffe ye katonda ow'obuggya lwaki tusinziza ebintu ebirala abalala tusinziza emirimu gyaffe ogamba omulimu guno we gutali nze siba mulamu naye ne weerabira oyo eyagukuwa okumusinza yesu yeebazibwe haleluya mukwano gwange wuliriza bulungi newankubadde wansi ku ttaka newankubadde mu mazzi agali wansi w'ettaka katonda agamba ye katonda ow'obuggya mukwano gwange teweekoleranga kifaananyi kyole kyonna teweekolerangayo kifaananyi kibajje kyonna ekibajje kyonna mbu neogenda ne bakubajjira ekifaananyi n'okiteeka awo n'otandika okisinza bakoledde ekibumbe ky'ensolo kitadde awo mu makaago munnange okisinza mwe muli emikisa gyo tusinziza ebintu amazzi tugasinziza emiti tugisinziza empeta tuzisinziza baganda bange bwe tuba twava emisiri tuviireyo ddala ebyayo tubirekeyo eby'emisiri bireke emisiri ebyokusinza bakatonda abalala abaana ba Isirayiri bagenda ne beekolera bukatonda obutono era katonda yanyiiga yesu yeebazibwe yanyiiga obusungu bwabuubuuka kubanga yalaba nga bamutaddeko bukatonda obulala ate nga ye katonda ow'obuggya kankusomera olw'omwenda agamba tobivunnamiranga n'ofukamira wansi n'osinza ekibumbe kya maama Mariya agambye tobivunnamiranga yesu yeebazibwe abamu mutambula ne mugenda eyo ku malaalo simanyi gye baaziika simanyi ani mwabatuuma amanya mbu omutuukirivu gundi n'ogenda eyo n'otambula eyo gye baamuteeka munnange n'ogenda mbu ogenze kukimayo mikisa wangi muganda wange wangi my dear ogenze kunonawa mikisa badde ngamba awo emikisa wooli gisobola okusangawo kasita okkiriza oyo ali waggulu n'omukaabirira n'omubuulira ebizibu byo yesu yeebazibwe naye oli n'atindiga eggendo mbw agenze kunona simanyi mazzi ga mukisa omusana ne gukwokya enkuba n'ekuba enkalamata n'eruma ogenze kunona mazzi ga mukisa balina gye baagalangiridde gye gali mukwano gwange wake up zuukuka ozibule obwongo zibula amaaso olabe weebuuze naye gano amazzi ge tunona mbu ga mukisa ani yagawadde omukisa mbu pasita ye yagawadde omukisa pasita gw'osinze oba osinza katonda
pasita ayisibwamu buyisibwa mukisa wabula tagaba mukisa. Era bw'aba akusabira akugamba Mukama nsaba akumpeera omukisa, so tagamba nti nkuwadde omukisa. Era oyo pasita akusabira n'akugamba nti nkuwadde omukisa, mukwano gwange vaayo leero. Pasita akusabira n'akugamba muwala wange, mutabani wange, nkuwadde omukisa, omukisa gubeere naawe ngukuwadde, oyo vaayo. Naye akugamba nti Mukama akuwa omukisa, oyo munnange ogira onywera ate nga bw'omwekenneenya. Yesu yeebazibwe. Ono agamba nti nkuwadde omukisa, muwala wange nkuwadde omukisa. Yesu yeebazibwe. Nga pasita yakikugamba nti akuwadde omukisa, nga takugambye nti Mukama akuwa omukisa. Ayisibwamu buyisibwa mukisa okugukuwa, so si ye nti ayina omukisa, ye talina mukisa. Talina mukisa. Omukisa guli owamu yekka yalina omukisa yagaba. Kati naawe n'olyoka ofuna omukisa. Ate gw'ofunye tosobola kugamba mbu nno nze Mukama yampa omukisa ndi wa ddembe nange okugaba omukisa, era Mukama n'omugamba mwana wange nkuwadde omukisa. No, ali omu agaba omukisa. Yesu yeebazibwe. Nze nga nze kye mmanyi, gw'oba omanyiyo ekirala nsaba ompe ekyawandiikibwa ekigamba nti omuntu asobola okugaba omukisa. Yesu yeebazibwe. Haleluya. Tweyongereyo. Agambye tobivunamiranga so tobiweerezanga. Muweereza munnange ne muteekayo n'ebirabo ne mukola n'ezisaddaaka eri ekibumbe. Kubanga nze ndi Mukama Katonda wo, ndi Katonda wa buggya. Owedde ekyo kye nkugamba era obwedda kye nnoonya. Agambye ndi Katonda w'obuggya awalana ku baana obubi bw'abajjajja baabwe ne ku bw'abannakabirye ne ku bw'abannakasatwe, ku abo abakyawa, mwe abakyawa Katonda. Muwulidde? Agambye awalana obubi okuviira ddala ku bannakabirye, ku bannakasatwe, awala n'obubi bw'abajjajjabo n'abukuteekako ggwe. Yesu yeebazibwe. Kati abamu tuva e Misiri ne twerabira okwekutulako endagaano z'abajjajjaffe, ebibi bye baakola, okwonoona kwe baayonoona, ne tutabyekutulako byonna ne weetikka. Naye agambye ndinenya. Yesu yeebazibwe. Obubi bw'abajjajjammwe ndinenya, obubi bw'abajjajjammwe. Tagenda kunenya bali kubanga bo baagenda bo baawummula byabwe baawummula. Gw'oliwo agenda kunenya ebibi bya jjajjaawo, owookubiri n'owookusatu. Yesu yeebazibwe. Haleluya. Kati gwe oba weenenya ojja mu maaso ga Mukama, Mukama nsaba onsonyiwa obutali butuukirivu bwange, nsaasira munnange Katonda wange omulungi, nsaasira byonna kusobeza byonna mu kulowooza ne kuko. Teweenenyeza by'abajjajjaabo, kyokka nga ye akugambye nti anenya obubi bw'abajjajjammwe, bannakabirye ne bannakasatwe. Anenya ebibi bya jjajja azaala taata ne jjajja azaala jjajja b'otaalaba nako. Yesu yeebazibwe. B'otaafuna na mukisa gubalabako, ye akugambye nti anenya. So mukwano gwange mbadde nkusaba, londawo Katonda gw'osinza, ate nga Katonda gw'osinza ng'agenda kuwa obulamu obutaggwaawo. Oyo Katonda gw'osinza ng'agenda kusikisa obwakabaka obw'omu ggulu. Naye bw'oba osinza Katonda agenda okutwala mu kuzikirira, mukwano gwange ke kaseera oveeyo. Nsaba ggwe ali mu bannabbi b'obulimba, Mukama akubikkulire. Kubanga nze sisobola kikugamba n'okitegeera, naye nsaba ekisa kya Mukama kikusisinkane gwasinza bannabbi b'obulimba, gwagenda eri bannabbi b'obulimba ne bakulagula eby'obulimba, ne bakutuma ebintu ebyo ebitaliiyo ebitasaana,
nsaba Mukama Katonda akusisinkane mukwano gwange, kubanga tukolerera ggulu naawe gy'oli eyo nga tomanyi. Gy'oli bambi omanyi Katonda, omanyi nti nno pasita asinza Katonda atuukiridde, naye ng'ayina endagaano z'abakuteekamu. Yesu yeebazibwe. Tulina okwegendereza abasumba baffe, tulina okwekebera abasumba. Buuza Mukama, omugambe Mukama ndaga omusumba omutuufu, gw'atannafuna musumba mubuuze. Era naawe alina omusumba mubuuze Mukama ndaga oba omusumba wange ye musumba omutuufu gwe nnyina okuba naye, ndaga ebikolwa bye. Katonda waffe agamba amatu tegamugadde n'okuyinza n'atayinza kuwulira, agenda kukwanukula muganda wange. Yagamba tali ekazadde lya Yakobo kumunoonyeza bwereere. Gwolowooza oyinza okumubuuza ensonga ng'eyo ate nga ayagala abo abamwagala n'abanyiikira okumunoonya. Agamba tulimulaba. Yesu yeebazibwe. Era agamba mu butuukirivu mwe tuliyima okunywezebwa. Kati bw'aba alaba ng'omwana we amubuuza ekibuuzo bwe kityo, ayaayaana okutuuka mu bulamu obutaggwaawo, ayagala okutambulira mu butuukirivu n'obutukuvu, ayagala okweyambulako endagaano z'abannabbi b'obulimba, lwaki aba takwanukula mukwano gwange? Aba agenda kukwanukula bulungi nnyo. Yesu yeebazibwe. So baganda bange tuyige okubuuza Mukama, tuyige okubuuza Mukama. Owandibanga abo bakatonda bwe mbadde njogerako ng'obasinza naye mukwano gwange nga tomanyi, naye bw'obanga wakkiriza Kristo okubeera omulokozi wo, mubuuze amakubo g'oba otambulira. Mbannanga agenda kulaga amakubo g'olina okukwata. Ate nsaba Mukama Katonda akuwa omwoyo ayawula ekirungi n'ekibi, kubanga abamu tufuna okubikkulirwa nga mulabe yatubikkulidde n'ogamba Katonda yayogedde nange, n'ogwa mu nsobi nga gw'olowooza buli ddoboozi erijja gy'oli liba lya Mukama. Naye nsaba Mukama Katonda akuwa omwoyo ayawula, osobole okwawula eddoboozi eritali lya Katonda n'erya Katonda. Osumululwe bulungi mukwano gwange, kubanga wandikkiririza mu ddoboozi eritavudde wa Katonda n'okola ekyo kye ligambye, ate era n'oyingira mu ndagaano ndala. Kwegamba abadde asumululwa ate n'oyongera kusibibwa busibibwa. Yesu yeebazibwe. Nsaba Mukama Katonda akumpeere nnyo omukisa n'olw'ebigambo ebyo, era nsaba bikukole bulungi nga nange bwe binkoze bulungi. Era ntegedde ddala nti Katonda waffe ye Katonda ow'obuggya, era tetulina kusinza bakatonda balala waali. Yesu yeebazibwe. Togamba nti nno kale nja kubasinza waatali. Ye Katonda ali buli wamu, ate ye Katonda alaba ne mu kizikiza alabiramu. Kati gwagamba nti ojja kubasinza nga taliiwo, kubanga ekigambo kigambye titosinzanga bakatonda balala wendi. Haleluya. Kigambye tosinza bakatonda balala wendi. Kati ate gw'ogamba anja mulinda aveewo. Mukwano gwange totawaana, tagenda kuvaawo, kubanga ye agamba ye Katonda ow'olubeerera, n'ekisa kye kya lubeerera, endagaano ye ya lubeerera. Kati mukwano gwange tolowooza nti nno leero waali enkya taliiwo. Endagaano ye ya lubeerera. Yesu yeebazibwe. Kati abo bakatonda abalala bw'obadde osinza bw'olina okwewala. Ate munnange tumanyi okwewolereza. Kakati maama n'amugamba ntya, nalokoka, famire yange sindokole, era emikolo gye njina okwegatta mu mikolo, ate famire yange eri famire yange sisobola kugirekerera. Mukwano gwange Katonda yakugula mu bika. Famire yo bw'eba eganye okulokoka ng'ogibulidde enjiri n'egaana okulokoka, olina okwawukana, kubanga agamba balidda gye muli naye mmwe temulidda gye bali. Yesu yeebazibwe. Bo be balina okujja gy'oli, gwe yasalawo ekkubo ettuufu eggolokofu n'osalawo okuweereza Katonda oyo. Bo be balidda gy'oli, naye gwe toddanga gye bali. Mukwano gwange toddanga mu kika kukola bya kika olw'okuba munnange maama anyiize. Kasita obanga